Omuliro guno gutandise wakati wa saa 11 ne 12 eranga gwakidde ekiseera ekiwerako okusinziira ku babaddewo. Tutegeezeddwa nti abadduukirize bagezezzaako okuguzikiza nga bakozesa amazzi wabula nga buteerere. Tugenze okuwulira enduulu nga zivuga, tugenze okuvaayo okulingiza ng'omuliro gukutte akayumba nga gufubutuka mu luggi naye nga tetulina kye tuyinza kukola nga ffe. Tumaze twakatuuka wano ku saa 12 omuliro ne gujja wali waggulu ne batandika okkuba enduulu abayaaye ne bawoggana kati mu kuwoggana naffe ne tufubutukayo tugenze okulaba ng'omuliro gwaka naye muyigiriddemu bambi ebyalaani by'omusajja. Poliisi etegeezezza nti guno gwatandikidde mu kisenge ekimu omubadde muli ebyalaani wabula ng'oluvannyuma gulanze ne gukwata n'amaduuka amalala. Kigambibwa kirabika nti waliwo kyalanemu gye baleese nga tebagijjaako omuliro oba okugyako masanyalaze. Kyalaana eno ndowooza yabuguma nnyo omuliro gw'okukola ki okuvaayo. Dduuka eno lyennyini tewali yayidde nnyo ebintu byonna tewali tekyalaani kisigadde. Poliisi enzimya moto w'etuukidde mu kifo kino ng'edduuka omuteeberezebwa okuba nga mwe gwatandikidde ebintu ebibaddemu bifuuse muyonga. Fire brigade nzibu, fire brigade yali wali mu kisenyi omuliro guyikutaano lwaki yeetolodde eriyiya yoketukaano teyitayina na mazzi neyimirye okumala eddakiikaana teyina kyekola. Fire brigade Museveni agiwere. Twafunye buyambi obumala mu budde, obuyambi twafunye nnyo leeti ensonga bukweyavudde masanyalazi kirabika yawayaringa bubi ku kizimbe ekyo. Poliisi enywezezza ebyokwerinda mu kifo kino okulaba ng'ebintu tebibbibwa. Abakozi ku kizimbe kino balabiddwako nga bawuza ebisenge ebibadde bikubiddwa omukka. Gerard Ruyima, NTV, akawungezi.